bwoyina omuntu nga tavaluinga presence yo mu bulamu bwe, omuntu oyo mwesonyiwe. Ayinza okubeera boyfriend wo, ayinza okubeera girlfriend wo, ayinza okubeera owooluganda lwo oba mukwano gwo, anyone. Naye omuntu yenna nga tavaluinga presence yo, ng'oluusi lwakwetaaze lwabeera alina kyetaaga gy'oli mu kaseera ako, omuntu oyo mwesonyiwe. Lwaki? Because ebiseera ebisinga tulivinga in a miserable life, netubeera nga twekuwagiza mulamu bwokomplaininga olw'abantu betuwangala nabo, mikwano mingi abe ne bwabeera nga boyfriend wo ng'omwagala oba nga akwagala. Omukwano ogutaliimu both sides nga mweguya mweguya mwena mwewumbawumba, ogwomukwano gubeera bufeeki, gubeera teguliyo. Ogwomukwano gwe gwa boyfriend girlfriend, ogwa friendship. Omuntu nga friend wo at least every day alina okukeberako. Nye omuntu gwomala n'okuweereza emesagi n'ateekinga time even okugiddamu, omwesibako, oyo si munno. We must learn to value our lives, because n'obanga muli balongo, nze nyinza okubanga nze Katonga gowaso. Katonga yafuluma after 2 minutes, waso nga afulumi, kitegeezaawo Katonda teyatonda mu kaseera kekamu. So omuntu yenna gw'olina okwesiga mu bulamu, gw'oli taligenda kuvaamu, ataligenda kuvaamu ye gwe, gwe kennyini nnyini ne sente zo. Because sente yo gy'olina mu nsawo ye first restore, sente yo gy'olina mu nsawo ye first next of kin. Because ne mukwano gw'akwagala ajja kubanga alaba kiki ky'olina kyonaddewa ku mmeesa. So mwesonyiwe abantu, don't overstress yourself, don't overcomplain to people, just live your life, forget about each and everybody who does not care about you. Peace.